oyagala kumpangisa ako kisawe kya ggwanga mbu nkikuwe tukuwadde contract tukoma mmaayo ekisawe kyeggwanga ng'oyimirira na maaso gange nze omukulembeze oyagala tumanyira ng'oloba lodi okusinga gavumenti mbu otupangise nako naffe ne tukkiriza mbu epangisa ye ebyo byekidongonze ebyo babiŋŋamba nti kale kitwale ggwe gavumenti nga kahaamu kajja mu maaso go gwe ogimala eggwanga lino njagala basaba nnambola eyo njiddukanye nga n'ettiimu y'eggwanga bwejja okusanyiramu ekusasula mwana likyali ne amakubako kakasa ye roodi toli roodi kyogamba amini bwe yali waawe site wali Museveni yayinawo ekizimbe naye nga Museveni wasula amini si we yasulanga n'obuta we yasulanga neera ng'abamwetolodde bakyaliibe bw'olaba ne kabaka Museveni gwe yasangawo abanja ye ebibye naye nga kabaka ye yali banjiza seve ebibye kale tuleme okubuzibwabuzibwa wabula nze kye nsobola okubagamba bayuti mwenna gye muli ttaano gye tulwanirira tubirabako olaba ebyobugagga biryawo kasita nammwe kennyini mulabye n'emmengo ng'ebanja Museveni byayo naye nga Buganda esinga ne Uganda obukulu ne bwebanga ate Uganda eyakagikwata jjuzi wano Buganda gwefukamidde ng'ebanja temumanyi mbu kyakkola neeramba malireyo mumanyi kyekitegeeza mbu ate abataka bali wa Museveni bafukamidde baagala ttaka mbu ate bannanyini ttaka nga ate Museveni mwe baagulira kitegeeza temukyalina nabuvo asitulumu tuzuukuke nze kye nsobola okugamba bayuti ffe tusobola okulwana ne tununula ensi eno kuba ne byetufiirwa tetubirina kyogaaga mbu olina ekizimbe e Kampala va taata waayinayo mukwano gwayina wano nankuwadde mwinawo ebizimbe bimeka ebitundirwamu kale nateete Masaka bene Masaka kulanga taata w'abaana ba Museveni mubalaba bali kiboga nga matiza banne tugenda tusula nakasira abamu bwe basege bamugamba agwe naawe njaye tukubye tuleke kati nga tusula tutya nga bali eri nga balaba tebisoboka amazima ga Katonda baatuuka mu State House nga bambadde essaati baddogo nga zigudde neeno ziyulise nga bakutte obusigala banywa bati nga tebakkiriza nti balina ntebe naye ani abasinga obwaloni gulaba ssente bakulinnyisa na mmotoka mpaka ggulu mbu tugenda kuwa kusente bagalinnyojjeggulubosamenyumya just muzuukuge tubonaabona bwe tumala okukwata kuba ffe tetwagala bya bugagga bungi anze saagala byakunjogerako nga roodi nnyonnyonnyo njagala bulamu bulungi maama w'abaana ngaakameeza kali kyali wange musanga ne mugamba kwata obukadde abiri sikubanja sikuwoze nkuwadde ebbaasa yeyo genda olye ku ssente kyali wange mujje tuli wali kufa mutuyokye embuzi buli lunaku kati ate tudde wali mbu twalwana ate tudde mu gavumenti mbu ate abantu batubanje bino ffe tugenda kudda wali nga tuweerera babanja si bugwe omukulembeze twagambye enguudo nga teziriiko nze kamera ng'ensanga eri n'enkukubira emmeezi enzibu kuba nze saagala kummanja olwedde essaawa zino mbeera ku puleesa kyekinkoze ennyo njagala ntuule wali mbeerenga kasirye tutuule awo bakyali bange tukyokyakabuzi tukalye twalwana nze akagamba ako nakaagalanga nnyo tumwine ng'akoogera buli byagiranga n'agamba twalwana ne ŋŋamba yamaani taano walwana vimba kuba singa tekwali kusibalo myaka etaano temwali vimbi lwakuba kali muvimbi ennyo nze kyekinnuma timugenda tuuka nabazijasiti badongo okitegeera nti bavimbye ne basukka webalina okukoma kitegeeza basimira baana baabwe entaana kuba ffe wetugeza nenugeza mutukuza ne mututuusanga mu myaka 4 asatu mu etaano kabaate kabi jjukira waliwo baddoga bagenda osituka wano wansi bamyaka bakiwuka awo kati kiwuka oba omugamba ki nga nakati akusanga nakukubira emmeeza juzi kyansanze nekiŋŋamba wakubye kimansire ggwe jjeno namugamba kiwuka nze gwogamba naawe nno ŋŋenda kukuba
Ochitegira nti waliwo aba abatuddako wano nti fete tuli bakambwe nnyo tulina mukono ekubwongo naye ate abajja bakambwe nnyo. Nze kisobola okunnomeza kwaba abasatogola banze gamba tusobola n'okuba kabayani tubali ekiwaani. Mbu twegomba bakuba mbu twegomba kujumira tulaba nga babonaabona nga bwe tukogobula obwo buvunaanyizibwa bwaffe nedda. Kyasi kubasuuza ggwanga lyaffe bye muliddeko bimala sigaza amakaago. Tukulekerewo n'ekyo ekyokuwa ku ssente olabirire famire yo. Tukuleke ne mu kitiibwa kiri ekigamba nti oye pulezidenti waffe wa Uganda yavaako. Obeere bibyo ne bakyaliibwa. Tukwase ligimu endala etukulembere kuba nange kennyini kamakoogera sirina kifo. Nyate ng'eggwanga ndyagala nnyo era sirina kifo kye neetaaga. Twagala tubeera waawo tuwe ekitiibwa omanye nti bofuga bantu b'okulembera bantu. Bebakuyinako obuvunaanyizibwa okubeera w'oli. Bw'omanya nti bebakuyinako obuvunaanyizibwa omanya na butya bw'ogenda obubakwata. Ne bwe tuba tukyali wano nga busobola okukera mbu bali kisolo balonda n'olaba omusirikale mu yunifoomu y'eggwanga mbu gw'okutta obululu. Kiri mu kubba kisirikale kirina n'emmundu kirina ne yunifoomu eriko bendera kimanyi ne konstitusyoni y'eggwanga bw'ekola mwana. Byamunsiru. Naye nga bakikozesa ensobi kirina n'emmundu ate nga nno nakyo kigambo. Ffe nga tulimu ebyo tutereze eggwanga lyaffe nga tukwatidde wamu ffenna va mu by'okwesalira omusango gwali mu gavumenti nti osse nnyo si ggwe asinga obutemu ttaano. Mumutya n'okulaba ebifudde kuba temugenda ne mu action mutuma butumi temulaba na ku mirambo wabula ne wakuleetera lipooti gye watutumye tubikoze neggwe omanyi oyo asse kyabaamu kuba ggwe bw'oba tolabye ku mulambo tekirina kye kikukola. Oza nolooza teyafudde gyali gwe ne weesigirawo ekifaananyi ne wabagambye nti afudde ne weesigirawo gyali siraba mulaga alabika alina gyayalaga. Ne mutumya abantu just mujjewo eyo embeera awula ate buli lukedde mwongera kwawula mu bantu mwongera kukuliyetingawo butemu mu bantu buli lunaku olukya mwongera kukuliyetinga butemu mwongera kucyaginga mitima gy'abantu. Togamba mbu mukyalina kye munoonya otuuse kulowoozesa mwana nti kati bwe nvaako gw'oddako mmwe mwana ani agendayo kampiteyawo abantu nga bameka mpiteyo ani naani. Nenjale, numye. Njale tebaluma. Ha, demike yagenze.